Haleluya, haleluya! Mukama yeebazibwe, atenderezebwe Kabaka. Haleluya, haleluya, haleluya! Twayize nti okuva mu bbaluwa esooka Pawulo omutumwa gye yawandiikira Abasesalonika, omutwe ogwokubiri akanyiriri ak'ekkumi n'obusatu, we yagambye nti naffe kyetuva twebaza Katonda okuba obutayosa, kubanga bwe mwaweebwa ffe ekigambo eky'okuwulira, kye kya Katonda, temwakitoola nga kigambo kya bantu, naye nga bwe kiri amazima ekigambo kya Katonda, n'okukola ekikolera mu mmwe abakkiriza. Haleluya! Olunaku lwa jjo twayize nti tulina okuba ng'ekigambo kya Katonda kino tukikkiriza ne tukitwala ng'ekigambo ekiva ddala eri Katonda, so si eri omuntu oba eri abantu. Nti era ekigambo kino tulina okuba nga tukikkiriza munda mu ffe mu kukkiriza mu mitima gyaffe. N'olwekyo ne tubeera nga tukikkiriza. Kaakano olwaleero ate tugenda kuba nga tusoma oba nga twebuulirira mu kitabo kya Yakobo omutwe ogusooka akanyiriri akaabiri mu akamu. Era ng'ekigambo kino kigenda bbanga kituyigiriza okwongera ku ekyo kye twayize olunaku lwa jjo, kubanga jjo twayize nti tulina okuba nga enziramu yaffe eri ekigambo kya Katonda oba enneeyisa yaffe eri ekigambo kino na butya bwe tukikkirizaamu, ne tuyiga ebintu bibiri, nti tulina okuba nga tukikkiriza nti kiva eri Katonda, nti ate tulina okuba nga tukikkiriza n'okukkiriza mu mitima gyaffe. Kaakati ate olwaleero Yakobo agenda kuba ng'atubuulira ku bisaanyizo bye tulina okubeera nabyo ekigambo kya Katonda kino okusobola okukola mu bulamu bwaffe. Owooluganda bikkula Bayibuli yo, Yakobo omutwe ogusooka akanyiriri akaabiri mu akamu. Tulabe agamba atya. Agamba bw'ati, Kale muteekenga wala obugwagwa bwonna. Wuliriza nti kale muteekenga wala obugwagwa bwonna n'obubi obusukkiridde, mutoolenga n'obwewombeefu ekigambo ekisigibwa ekiyinza okulokola obulamu bwammwe. Haleluya! Owooluganda, ekigambo kya Katonda bulamu. Ekigambo kino kikula mu ffe. N'olwekyo ekigambo kino bwe tukikkiriza ne kijja mu bulamu bwaffe, kibeera nga ekirime ekibeera n'emirandira, era kibeera ng'omuti, nga bw'onaasiga omuti ne gusiga emirandira ne gigenda wansi mu ttaka. Kaakati emirandira egyo ne giwa omuti guno amaanyi, bwe gusimba emirandira ne gutandika okukula, era bwe gutyo ne gubeera nga gutandika okuleeta ebibala. N'olwekyo Omukama Katonda alina ebibala by'ateekateeka okuba ng'ekigambo kye kireeta mu bulamu bwaffe. Ekigambo kino kiriko bye kirina okukola mu bulamu bwaffe. Naye ate waliwo ebisaanyizo bya mirundi ebiri bye tulabye wali ebimenyeddwa mu kitabo kya Yakobo. Kaakati ebisaanyizo bino nga tulina okubituukiriza okusobola okuba ng'ekigambo kino kikola mu bulamu bwaffe, nga bw'agambye nti muteekenga wala obugwagwa bwonna, muteekenga wala obugwagwa bwonna. N'olwekyo kino kitegeeza nti obulamu bwaffe bulina okuba nga bulongoosebwa, okuba nga ekibi kituvaamu. Kitegeeza nti si kirungi okubeera n'ekibi munda mu ffe ng'abakkiriza. Emitima gyaffe girina okulongoosebwa ng'abakkiriza tusobole okuba nga tetulinaamu bukuusa, tetulinaamu kibi munda mu ffe, tetulinaamu bugwagwa obwo mu bulamu bwaffe. Awo nno ekigambo kya Katonda lwe kisobola okuba nga kikola Ekyo kye kisaanidde okukola mu bulamu bwaffe. Kaakati bwe tubeera n'obugwagwa obwo, bwe tubeera n'obubi obusukkiridde, Ekigambo kya Katonda tekisobola kukola mu ffe. Ow'oluganda, bw'obeera nga omutima gwo gujjudde ekko, ojjudde obutasonyiwa, ojjudde obusungu, Ekigambo kya Katonda tekisobola kubala bibala mu ggwe, kubanga ettaka si ggimu n'akatono. Haleluya! Ettaka ekigambo ky'Omukama mwe kisimbibwa gy'emitima gyaffe. Kakati omutima gwo bwe guba nga si mutukuvu, weewaawo ensigo eno tesobola kubala bibala. Ow'oluganda, ensigo nnungi, ensigo nnamu, ensigo nsukkulumu, naye ettaka bwe liba nga si ggimu, era ensigo eno tejja kusobola kubala kibala kyonna mu ggwe, kubanga ennimiro eno si nteeketeeke. N'olwekyo tulina okuteekateeka ennimiro eno, tulina okuteeka wala eby'obugwagwa byaffe, tulina okuteekera ddala ewala ekibi ekisukkiridde mu bulamu bwaffe tukyeggyemu. Owooluganda, ekyokubiri tulabye nti tulina okuba nga ekigambo kya Katonda tukyaniriza n'obwetowaaze, kubanga agambye mutoolenga n'obwewombeefu ekigambo ekisigibwa ekiyinza okulokola obulamu bwammwe. Tulina okubeera abeewombeefu abooluganda. Kino nno kikulu nnyo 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 okwewombeeka mu maaso g'Omukama. Bwe tubeera abeewombeefu, tubeera abantu abasobola okuyigirizibwa, tubeera abantu abeesigwa, tubeerawo buli kaseera, tubeera balungi, tubeera beetegefu okuba nga tulongoosa ensobi zaffe. N'olwekyo omuntu bw'abeera nga mwetowaaze, tabeera ng'oli omugwagwa amala gaddamu Omukama Katonda nga bw'asanze, oba amala galagira Omukama biki ye bye yeetaaga mu kifo ky'okuwuliriza Omukama ky'amugamba. Omwana omwetowaaze abeera muwulize, omwana omuwombeefu abeera muwulize, awuliriza n'atwala ekyo ekivudde eri Omukama n'obwetowaaze era n'akikkiriza, n'akkiriza ekigambo kino. Kaakati ekigambo kino ky'akkirizza, weewaawo kituukiriza ekyo Omukama Katonda kye yakituma okuba nga kikola mu bulamu bwaffe. Haleluya! Owooluganda mpuliriza, Mukama yeebazibwe. Owooluganda, bwe weetowaaza mu maaso g'Omukama n'okkiriza ekigambo kye ky'atumye gy'oli, ekigambo kino kikyusa obulamu bwo. Haleluya! Katusabe owooluganda. Kitaffe, tukwebaza olw'okutuyigiriza amazima gano ag'amaanyi. Era Mukama, olwaleero tuyize nti obugwagwa bwaffe, obubi bwaffe obusukkiridde bwe buleetera ennimiro yaffe, bwe buleetera ettaka lyaffe okuba nga si ggimu, bwe buleetera emitima gyaffe okuba nga gijjudde ekko. Kitange, watulaga mu lugero olw'ensigo nti ettaka lya njawulo, ettaka liringa lya mirundi ena. Erisooka lye ly'omuntu atalina kutegeera kiki ekigambo kye kigamba. Eryokubiri lye ly'omuntu oyo alina obusungu munda mu ye, obutasonyiwa, ye nga buli kimu kimutabajjula. Eryokusatu ye muntu oyo ajjudde okutya, ajjudde okweraliikirira, n'eddala ery'oyo atakkiriza, oyo atwalibwa ebintu eby'ensi, oyo akwatiddwa mu nsi, ali mu bulamu obw'okwonoona, ng'ate Omukama obadde wamununula dda, obadde wamuggyayo dda mu kibi, obadde wataasa obulamu bwe. Ayi Mukama Katonda wange, tukwebaza kubanga otuyigirizza olwaleero okulongoosa obulamu bwaffe. Otuyigirizza olwaleero Mukama okuba nga tweggya ku kibi, okuba nga tuva mu bugwagwa ne tuteekera ddala ewala ekibi ekyo. Ebbayibuli etugamba, oyogera ng'ogamba Kristo nti ggwe muzabbibu era ffe ttabi. Yesu, tukwebaza kubanga tumanyi nti bwe tunywerera ku ggwe omuzabbibu, naffe amatabi tutandika okuba nga tunywerera ku ggwe ne tutandika okubala ebibala mu bulamu bwaffe. Bayibuli etugamba nti endowooza yaffe ejjudde ekibi era nga kireetera kufa kwereere, naye oyo omuntu yenna alina okulowooza okw'omwoyo afuna obulamu n'emirembe. Kitange, mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, nkwebaza era ne nkutendereza olw'okutuyigiriza amazima gano. Kubanga Kabaka wa Ssekabaka, olwaleero otuwadde obuyinza, otuwadde amaanyi agasinga mu nsi yonna. Weebale Mukama, kubanga olwaleero olongoosezza endowooza yaffe, okyusizza endowooza yaffe Mukama. Olwaleero Kabaka wa Ssekabaka, njogera mu maanyi ne mmenyaamenya amaanyi g'ekibi, amaanyi g'obugwagwa, ekibi ekisukkiridde mu baana bo kife, kive mu bulamu bw'abaana bo. Kabaka wa Ssekabaka, oyo yenna mpuliriza mu kaseera kano, mpeereza amaanyi agamenyaamenya ekibi ekyo kive mu bulamu bw'abaana bo. Kitange, ng'omuti bwe gusimbibwa ne gubeera nga gutandika okukula, naffe olwaleero ekigambo kyo kisigiddwa mu ffe. Ekigambo kino leka kikule. Gwe nga bw'oli omuzabibu, nga ffe bwe tuli amatabi, leka tunywerere ku ggwe Mukama, tunyweseze ku ggwe omuzabibu omulungi, tusobole okubala ebibala ebirungi ebiva gy'oli, tusobole okukuumibwa nga tuli bayonjo, tusobole okukuumibwa nga tuli balamu, nga tuli ba kiragala ne mu biseera byaffe eby'obukadde. Kabaka wa Ssekabaka, mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, nangirira Kabaka wa Ssekabaka nti olwaleero buli kikolwa ky'omulabe Setaani mu bulamu bw'abaana bo kikomereddwa ku mussalaba. Buli kimu ekibadde kibagaana okuwuliriza ekigambo kyo, olwaleero nkikomerera ku mussalaba mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Buli kikolwa ky'omulabe, va mu bulamu bw'abaana ba Katonda. Nkwebaza Yesu, kubanga ekigambo kyo kiramu, ekigambo kyo kikola mu bulamu bw'omwana onampuliriza, era ng'ekigambo kyo kireetawo enjawulo, ekigambo kyo kijjudde amaanyi, ekigambo kyo olwaleero kisumuludde omwana ono mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Kitange, nkwebaza kubanga ekigambo kyo kikola mu bulamu bw'omwana ono essaawa zino, kireetawo enjawulo, kitondawo embeera empya. Weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Weebale Yesu, kubanga okikoze. Mwana wa Katonda, osumuluddwa era ovuddeyo mu kibi. Omukama Katonda akwambazza ekyambalo ekyeru ekijjudde obuwanguzi mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Omukama akuwa omukisa. Amiina.